Alright, butelevu nate twatuuse ku mukutu ogwa Point Media UG wetusinziirira ebbanga lyonna ogezaako okulanta okutuusaako ensonga nga bwe zitambula mu kisaawe eky'ebyobufuzi. Abingi nnyo ebigenda maaso wabula ensangi zino okuva ku lunaku olw'omukaaga Bukyanga Jeno Muhoozi Kainerugaba avaayo okubaako n'ebyateekayo ku mikutu emitimbagano embeera mu ggwanga erya Uganda naddala mu byobufuzi era bisookuba nti nno etunuulidde biki byagenda maaso okwogera birekawa ebyobufuzi bw'eggwanga erya Uganda era bitegeeza ki okusinziira ku Jeno Muhoozi bwe yagamba nti n'ekisookera ddala tagenda kwesimbawo agenda kuyimirira emabega wa Mwami Museveni ate era n'akangatiisa n'abo ba civilians oba abantu ba bulijjo nti teri muntu n'omu agenda kubeera mukulembeze mu ggwanga erya Uganda era eggye oba amagye gagenda kuba tegakkiriza nsonga ng'eyo okubeera okakati nno okusinziira ku mawulire ge tufunako galaga nti munnamateeka amanyikiddwako nga Mr. Tegule yagenze maaso okuteekayo omusango mu kkooti eya ssemateeka ng'ono ategeeza nti abakulu okuli Jeno Muhoozi Kainerugaba, Jeno Salim Saleh awamu ne First Lady w'eggwanga lino erya Uganda Janet Kataha Museveni balina okwewozaako emisango oluvannyuma lw'okuba nti nno okumala ebbanga eriwererako ddala balina engeri gye beenyize mu nsonga z'eggwanga lino erya Uganda awamu ne mu nsonga ez'amagye naddala Jeno Muhoozi awamu ne Jeno Salim Saleh kyokka ng'ate bye babadde bakola bibadde nga bimenya amateeka. Mu kusookera ddala omwami ono Tegule yategeeza nti yataddeyo petition mu constitutional court nga achallenging a promotion awamu n'appointments eza Jeno Muhoozi Kainerugaba awamu ne involvement eya Jeno Salim Saleh awamu ne First Lady mu nsonga ez'eggwanga erya Uganda era nga waliwo ebintu eby'enjawulo bye yasabye a constitutional court egende maaso okuba nti nno ekola bye tugenda okulabako mu maaso awo. Kakati omukulu ono ategeeza nti ekisookera ddala mu Oktoba w'omwaka gwa 2022 Jeno Muhoozi Kainerugaba yafuna promotion yakuzibwa okuva ku ddaala erya Lieutenant Jeno n'agenda ku ddaala erya Foster Jeno era omukulu ono agamba nti okukuzibwa okwo kwali unconstitutional, kwali kumenya ssemateeka w'eggwanga lino erya Uganda. Mr. Tegule agenda maaso ng'ategeeza nti nga Jeno Muhoozi tannaba kuzibwa ennaku ezaali ziyiseeko emabega yali yaakalaga empisa enkyamu nnyo oba enneeyisa enkyamu nnyo oluvannyuma lw'okuba nti nno era ne mu kiseera ekyo yasinziira ku mikutu gye emitimbagano n'agenda maaso okuteekayo ng'agamba nti ye awamu n'eggye lye erya UPDF ng'ekiseera ekyo yali Commander of Land Forces basobola okuwamba Nairobi mu ggwanga erya Kenya mu nnaku musanvu zokka zokka ne babanga bamaze okusalako era ne babanga be bafugayo. Kino nno akyaleetawo obunkenke political kugamba political issues between oba wakati wa Kenya awamu n'eggwanga erya Uganda era okkakkananga Jeno Yoweri Kaguta Museveni kennyini a president w'eggwanga erya Uganda yagenze maaso okuba nti nno yeetonda. Mu kiseera ekyo omwami Museveni yajjako Jeno Muhoozi obwa Commander of Land Forces omukulu aduumira eggye ly'okuttaka ly'eggwanga erya Uganda ekintu ekyalabika nti oba oliawo ekyo kye kyali kisaanidde okukolebwa. Wabula ate oluvannyuma waayitawo akaseera katono nnyo omukulu Jeno Muhoozi Kainerugaba mwaka gwa 2024 n'alondebwa nga Chief of Defense Forces mu Machi w'omwaka gwa 2024 era okusinziira ku Mr. Tegule eyatuddeyo omusango guneeno agamba nti kineeno kivayoleetinga ssemateeka w'eggwanga lino erya Uganda. Nga nkuzizzaayo ke mabega mwaka gwa 2022 nga bwe tulabye waneeno Jeno Muhoozi yakola statement oluvannyuma lw'akalulu k'omwaka gwa 2021 anzize nga nkunnyonnyola nti oluvannyuma lw'akalulu ako Jeno Muhoozi Kainerugaba oba oliawo oluvannyuma lw'okulaba amaanyi agaali gateekeddwa Robert Kyagulanyi Ssentamu wabula ng'ayitira mu bavubuka ne Jeno Muhoozi yagenda mu maaso okuba nti nno yeegattako MK Project a project gye yali avuddeyo mu biseera ebiyiseeko emabega n'ategeeza nti eyo yali y'abawagizi be abaali bamukkiririzaamu era abamwagala wabula oluvannyuma yagenda maaso okujeegattamu era twasooka kulaba kuteekebwateekebwa kwa birthday awamu n'emikolo emirala nga Jeno Muhoozi agenda maaso okuba nti nno naye agyetabako. Kino akyalaga nti oboolyawo naye alina presidential ambitions newankubadde munnamagye wabula mu kusooka kyasooka kukwekebwa wabula apaka we yatandika okuvaayo okwogera ebintu ebikwata ku politics mu ggwanga erya Uganda ekintu ekyatandika okuleetawo
ebibuzo bingi nnyo. Amukavuya akakali kagenda maaso jeno muhozi awo yagendera maaso n'okwogera ku ggwanga erye Kenya n'ategeeza nti ye awamu ne jeye ery'okuttaka lyali adumira ekiseera ekyo yali asobola bulungi nnyo mu nnaku musanvu zokka wiiki emu nga basobola okuwamba eggwanga erya Kenya, ekintu ekyaleetawo political unrest kwegamba ne waleetawo obunkenke wakati w'eggwanga erya Kenya awamu ne Uganda, ekyaviirako jeno Museveni okuba nti nno yeetonda. Wabula yasobola okumuggyako obwa komanda, ekintu ate ekyayongera okuwa jeno Muhoozi aibetu okuba nti nno ayongera okwenyigira mu by'obufuzi by'eggwanga erya Uganda, apaka ne ku kiseera we basobola okujja MK Movement amukyogerwa obwogerwa ne babeera nga ate bakiwandiisize mu butongole ne bakituuma Patriotic League of Uganda. Kakati ate ekyasinga okwewuunyisa bannayuganda kye ky'okuba nti nno mu kifo ky'okuba nti nno akangavulwa, wabula mu kiseera ekyo jeno Muhoozi yaggyibwako oba yaggyibwa ku ddaala erya Lieutenant jeno ate n'ateekebwa ku ddaala erya Foster jeno nga alinga akoze ekirungi ennyo oluvannyuma lw'okuteekawo obunkenke wakati w'eggwanga lya Uganda erya Kenya. Jeno Museveni ate yakoma wabula ne mwaka gwa 2024 oluvannyuma lw'okuba nti nno jeno Muhoozi yali yeenyigidde ennyo mu byobufuzi ate yamuwa ogufo ogulala ogunene mu ggye ly'eggwanga erya Uganda, ku luno n'abeera nga si ye Command of Land Forces wabula yabeera nga Chief of Defense Forces, ekitegeeza nti akulira amagye gonna gonna kabeere ga ku ttaka, ga ku mazzi, ga mu bbanga oba wa, nga yagenda maaso okuba nti nno agaduumira omukulu nga munnamateeka Mr. Tegule kyagamba nti kino eno kimenyeza ddala ssemateeka w'eggwanga erya Uganda. Mu bimu ku ebyo ebiri mu petition bisoma bw'ebiti: The March 24 appointment of the second respondent, Jeno Muhoozi, as Chief of Defense Forces after being unfit to hold the lower office of Command of Land Forces is uncompetitive, unmeritorious, and inconsistent with Article 208, 2 and 3 of the Constitution. Nti okulondebwa kwa Jeno Muhoozi kainirugaba nga Chief of Defense Forces chokanga ate mwaka gwa 2022 kyali kizuuliddwa nti tasaanidde na kubeera mu office ya wansi eyoba Commander of Land Forces, mu butuufu kikontana kimenya semateeka w'eggwanga lino erya Uganda. Mr. Tegule agenda maaso ng'ategeeza nti enneeyisa ya Jeno Muhoozi kainirugaba mu bannayuganda era mu lujjudde ng'okukootadde n'okuba nti nno ateekayo political tweets ku mikutu gy'emitimbagano ddala mu butuufu kikontana n'etteeka mu ssemateeka erigaana omuntu yenna yenna akyaweereza mu ggye erya UPDF okuba nti nno yeegatta mu byobufuzi. The non-partisan nature of the Uganda People's Defense Force. Agenda maaso ng'agoyogera ku tweets, Jeno Muhoozi we yavaayo n'alaga presidential ambitions, n'alaga obwagazi bwe obw'okubeera nti nno abeera president w'eggwanga lino erya Uganda, n'atakomaawo wabula era n'agenda maaso okulomba mukoddomi we Odrek Rwabwogo ng'omukulu Mr. Tegule eyatutteyo omusango mu kkooti eya ssemateeka agamba nti enneeyisa eno yonna yonna okulaga political ambitions, okulumba mukoddomi we Odrek Rwabwogo, byonna byonna bujulizi obulaga nti Jeno Muhoozi nga ofiisa nga owa UPDF ddala mu butuufu yeeyisa mu ngeri enkyamu. Wabula ekisinga obukulu kye kiruwa Mr. Tegule kye yasobodde okusongako, Jeno Muhoozi okwegatta mu byobufuzi ate agamba nti kino eno kiba kisusse kuwa we kirina okukoma. Agenda maaso ng'alumiriza Jeno Muhoozi okwegatta mu partisan politics ebyobufuzi ebyebibiina byobufuzi okulondako uwajogwa, ng'agamba nti okwenyigira kwe mu Patriotic League of Uganda eyasobola okuva mu MK Movement newankubadde bwe bagamba nti no civic organization, wabula okusinziira ku butya bwe bintu bwe bibadde bikolebwa, Mr. Tegule agamba nti Jeno Muhoozi okwenyigira kwe mu Patriotic League of Uganda PLU kumenyereza ddala etteeka oba amateeka mu ggwanga erya Uganda. Era agamba nti Jeno Muhoozi okuvaayo mu lwatu ku mikutu gy'emitimbagano awamu n'abo abamugoberera ne bakyogera mu lwatu ne bategeeza nti alina obwagazi okubeera pulezidenti
awamu ne public activities zabaddenga yenyigiramu okwe promoting okukunga obuwagizi nga candidate agenda okwesimba mu kaluko maka gwa 2022 mu mukaga byonna byonna bimenya semateka era okusinziranga usemateka bwagamba munamaje acha savinga acha weleza taina kwenyigira mu political activities zonna zonna ezo zensonga Mr. Tegule zategeza ntino zaina kujeno mohozi kaini rugaba okukuzibwa kwe okuva mu lieutenant general naberanga afuliwa foster general chokanga ate yakamaliriza okweyisa mu ngeri etakirizibwa oluvannyuma lokola tweets ezali zikangatiisa emirembe wakati w'eggwanga erya Kenya awamu ne Uganda ate era n'okuweebwa office eyobwa CDF Chief of Defense Forces okuva kubwa Commander of Land Forces chokanga ate kyali kizuuliddwa nti oba oli awotasaanidde na kubeera mu office ya wansi. Kakati omuntu omulala omukulu ono gwagenze maaso okwogerako ye Jeno Salim Sale nga bwe nkutegeezezza mu kutandika. Wabula nga tulina kugenda mu nsonga za mwami ono gwali ku mukutu ogwa Point Media UG njagala mbeere nga nzijawo obulango bw'abakama baffe era nga nja sooka nnyongere okujjukiza wamu n'okwanjulira Haji Abudo omusomi w'eddua omukulu ono akutegeeza nti wonna wonna w'oli yonna yonna gy'owangalira wabula ng'olina ekizibu kozesa omukisa guno beera ng'omukubirako kasimu agwali eyo nga ensimbi bizabula gwali eyo ng'omulimu ogulina naye nga tegutambula bulungi sente business yo yagwotaana gena maaso obeere ng'omukwirako ku namba eri 0752447156 katusooke tufuna akalango ke katono nnyo ate n'oluvannyuma tukomewo okweyongerayo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Amanya n'eddoboozi Haji Abudu omusomi w'eddua nkola ku nsonga ez'enjawulo emirimu nga gikutataganyeko ebyenfuna byo nga biddobonkanye ne oba oli bweru wa ggwanga emirimu gya kucankalanako jangu kusomere ku dduwa kuva edda n'edda edduwa zaabaawo edduwa zisomibwa omuntu n'oterezebwa mu mbeera yonna ebadde ekwesibyeko ekusibyeko akanyaga nina ekyoto kye nsobola okukumira wadde oli bweru wa ggwanga nga toli kumpi wano n'ofuna omukisa ogwo nawe n'osomerwako ku dduwa nga nkuseddeko n'akabaani Allah ajja kukusaasira ajja kukwanukula. Kuba ku namba yange y'essimu 0752447156 ne ku WhatsApp kwendi mpereza obubaka nsobole okukuyamba. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Gwali ku mukutu ogwa Point Media UG mu kiseera kyekimu nja kujjukiza aba BF Suma oba bayita aba Bright Future International Hospital okuva mu ggwanga erya US. Abakulu bano abakutegeeza nti eddagala lyabwe balikola mu bya butonde balikolera mu ggwanga erya America era nga lituukagana n'omutindo bulungi nnyo awo nno ne balioka baleeta wano mu ggwanga erya Uganda ogenda maaso n'okuba nti nno abakujjanjaba. Aba BF Suma bakutegeeza nti bakola ku bulwadde mu baana abato mu bavubuka awamu n'abakadde bakola ku nsonga ezisumbuwa abakyala awamu n'abaami n'olw'ensonga egwo wenna wenna alumizibwa ebirwadde bino wammanga okuli pressure, ulcers, diabetes, obulwadde obw'amagumba, obwongo obw'omutima. Aba BF Suma bakutegeeza nti bagenda kuba bakujjanjaba. Bakola ne ku nsonga ez'omu kisenge mu bakyala awamu n'abaami ate era bakutegeeza n'okutegeeza nti bakola full general body check-up okwekebejja omubiri gwonna gwonna okumanya ki ekituufu ekikuluma ki ekituufu ekikusumbuwa awo nno n'olyokugenda maaso okufuna obujjanjabi nga naawe okakasizza kiki ekibadde kikutawaanya. Ba BF Suma bakutegeeza nti osobola okubasanga ku Kampala Road Greenland Towers opposite Bank of Uganda. Wabula kikulu nnyo okusooka okubakubirako ku ssimu zaabwe okukola appointment n'omusawo era ogenda maaso n'okuba nti nno ogenda maaso okwogerezeganya okumanya ki ekiddako waawe oyinza okubasanga ddiro oyinza okugenda okubasisinkana ku namba zaabwe eya Airtel 0700 34 31 54 ate namba ya MTN eri 0789 90 44 44. Beba BF Suma oba bayita aba Bright Future International Hospital okuva mu ggwanga erya USA. Kakati nga tukomyewo ku omusango ogwateereddwayo omwami amanyikiddwako nga Tegule nga ono yawawabidde
Abami okuli Jeno Mohozi Kaine Rugaba, Jeno Salie Musale, awamu ne First Lady Janet Kataha Museveni, olw'okwenyigira kwe balina mu nsonga ez'eggwanga lino erya Uganda, naye nga ate bagenda maaso nakuba nti nno abamenya mateeka. Kakati tumaze okulaba biki ebyo byagenda maaso okuvunaana Jeno Mohozi Kaine Rugaba, anja kusaba gwe ali ku mukutu ogwa Point Media UG tulokalire yena maaso berengo subscribing ate tuberenga tuyita mu ebyo byagenda maaso okulumiriza Jeno Salie Musale. Kakati ono aye amulumiriza okuba nti nno alina amaanyi ag'enkomeredde okuva mu executive. Jukira nti ne executive lyettabi erisooka erukulemberwa mwami Yoweri Kaguta Museveni mu byobufuzi by'eggwanga erya Uganda. Kakati Mr. Tegule agamba nti omukulu ono Jeno Salie Musale alina amaanyi mangi nnyo ag'enkomeredde ku executive, ate asobola bulungi nnyo okutuuka ku byobugagga by'eggwanga erya Uganda lyonna byonna byonna, newankubadde talina kifo kyankalakkalira nti kye kino mu government structure ey'eggwanga lino erya Uganda. Kino omukulu Mr. Tegule agamba nti obuyinza bwe bwalina osobola kugamba nti nno ono yawamba eggwanga lino erya Uganda. Oluvannyuma lw'okuba nti nno bintu bingi nnyo byagenda maaso kwasaganya mu gavumenti, era nga kino kimenya ssemateeka w'eggwanga lino erya Uganda. Ebbanga eriwererako ddala tulabyeko ababaka okuli Honorable Ssemujju Nganda, Honorable Lutamaguzi awamu n'abalala ku ludda oluvuganya gavumenti nga beebuuza ddala mu butuufu Jeno Salie Musale y'ani era akola ng'ani. Alina base Kapeka mu bitundu eby'eggulu, alina base e Nakaseke mu district ya Honorable Lutamaguzi mu constituency rather ejazenga y'emulugunya ku biki ebiri mu kugenda maaso side eyo, era tuzze tulaba abantu mu biti eby'enjawulo bannabyabufuzi abayimbi awamu n'abantu abalala bangi nnyo nga bagenda maaso n'okuba nti nno bamusisinkana, ate nga bangi ku bo bategeeza nti nno bavuddeyo n'omusimbi. Wabula ekibuuzo ekizenga kibuuzibwa Jeno Salie Musale akola ng'ani. Kakati omwami ono Tegule naye amugamba agamba nti omukulu ono amaanyi galina kyokka nga talina kifo kyankalakkalira mu gavumenti nti kye kino, era akola mulimu bwe guti kyokka nga atuuka mangu ku byobugagga by'eggwanga lino erya Uganda, ekyo kimenya mateeka era kyandibadde kiteekebwako ekkomo. Omukulu ono takomye ku bantu bana ababiri, ku Jeno Mohozi awamu ne Jeno Salie Musale, wabula ne mukyala wa mwami Museveni omu ku bantu abasinga okutiibwa mu ggwanga lino erya Uganda, Janet Kataha Museveni, naye yagenze maaso okumuteekako emisango era ng'amuvunaana ng'agamba nti waliwo ebibuuzo bingi nnyo ku kulondebwa kwe nga Minister of Education and Sports ow'eggwanga lino erya Uganda. Ng'agamba nti kino eno nakyo kivayoletinga ssemateeka w'eggwanga erya Uganda. Wabula okwemulugunya okulala kwalina ku Janet Kataha Museveni ky'ekyokuba nti nno ono alemereddwa ku nfunda eziwererako ddala okulabikako eri Paalamenti okuwa embalirira ku byobugagga oba ku resources z'eggwanga ezimuweebwa mu ministry ye eya Education and Sports. Era Mr. Tegule agamba nti kino eno kimenya amateeka kubanga minisita yenna yenna alina okulabikako mu maaso ga Paalamenti, ku floor ya Paalamenti, okuwa embalirira okunnyonnyola ki ekigenda maaso mu ministry ye. Wabula Janet Kataha Museveni jako kuba nti abuli w'abayitiddwa asindikayo abamu ku abo abali wansi wa ministry ye ne bagenda maaso okuba nti nno bannyonnyola ensonga. Omukulu ono agamba nti ekyo nakyo kirina okukyusibwa. Mukakati amu petition yeno waliwo omwami Tegule ebyagenda maaso n'okuba nti nno abanja ng'agamba nti bino eno kkooti eya ssemateeka byandibadde efuba okulaba nti abikolebwa bulungi nnyo. Ekisookera ddala, recall Jeno Mohozi's current rank and declare the office of CDF vacant, calling for its occupation by a more competent and deserving officer. Ekisookera ddala ayagala Jeno Mohozi Kaine Rugaba abeerenga ajjibwako ranka ye, ate ne office
eya CDF nayo aberenga ajivamu ekifo ekyo kirangirirwe nti nno tekiinaamu muntu yenna yenna akirimu n'oluvannyuma bateekemu omuntu asaanidde era asobola okukola obulungi ennyo emirimu mu kifo ekyo. Era agenda maaso ng'agamba ekyokubiri kyayagala Oda General Muhoozi to cease his political activities or resign from the UPDF to engage in politics as a civilian. Kooti ya semateka eberenga eragira General Muhoozi Kainerugaba akomye okwogera oba okwenyigira mu nsonga ez'ebyobufuzi mu ggwanga erya Uganda oba sinakindi aberenga alekulira ejje erya UPDF awo oluvannyuma. Awatali amukuba ku mukono agende maaso okwenyigira mu byobufuzi by'eggwanga erya Uganda nga omuntu wa bulijjo. Ensonga endala, dissolve the Patriotic League of Uganda PLU unless General Muhoozi relinquishes his military commission. Bajewo ekiyitibwa Patriotic League of Uganda kubanga General Muhoozi yakikulembera okujjako nga General Muhoozi avudde kubwayi mu UPDF era mu kifo kyalimu nga CDF. Omuntu omulala oba ensonga endala, compel the First Lady Janet Kataha Museveni to attend Parliament regularly. Nga bwe nkunnyonnyodde era nga bwe tulabye, First Lady Janet Kataha agendangako mu Parliament ya ggwanga erya Uganda. Kakati omukulu ono okusinziira nti agamba nti ekyo kimenya amateeka. Ayagala semateeka, kooti ya semateeka eberenga esobola okumatiza ematize Janet Kataha Museveni First Lady aberenga mu Parliament agendayo emirundi egiwererako ddala okuwembalirira okuva mu ministry ye awamu n'okunnyonnyola ensonga nga bwe zitambula mu ministry eyo. Ensonga endala enonga yo eri ku General Salim Saleh, require General Salim Saleh to explain his role in state affairs and disclose where he derives his powers to access and utilize state resources. Bagambe General Salim Saleh annyonnyole ekifo kye ekituufu wawagwa mu nsonga ezikwata ku ggwanga erya Uganda ate era atubulire n'okutubulira amaanyi agajjawa agamuleetera okuba nti nno asobola okutuuka ku byobugagga wamu n'okukozesa ebyobugagga by'eggwanga erya Uganda. Era okutwaliza awamu omusango Tegule gwe yatutteyo mu sikooti ya semateeka, ayagala aberenga asomoza influence abo ab'enganda za Mwami Museveni gye balina ku byobufuzi by'eggwanga erya Uganda awamu ne ku military structures, ng'agamba nti okulondebwa kwabwe bangi ku bo awamu n'ebikolwa byabwe dda mu butuufu biyisa amaaso era bimenya amateeka mu semateeka w'eggwanga lino erya Uganda. Ensonga nno bwe zityo bwe zitambula, nja kusaba obeere ng'ogenda mu comment section oteekeyo endowooza yo, wabula ng'okusingira ddala okweyisoka nuba enneeyisa ya General Muhoozi Kainerugaba okutwitinga awamu n'okwenyigira mu byobufuzi kye kisinze okuba nti nno kireeterawo omwami Tegule okuteeka emisango gino, wabula n'ayongerako ne Janet Kataha Museveni awamu ne General Salim Saleh okuba nti nno nabo abennyonnyolako kyajja kitya okuba nti nno balondebwa mu bifo ebyo balina maanyi ki era lwaki benyigira mu byobufuzi by'eggwanga lino erya Uganda. Akambeere nga nkwerekereza weebale nnyo okuba nti nno kyekuminde ku mukutu ogwa Point Media UG. Genda maaso obeere ng'osubscribinga, likinga, sharinga ate era commentinga okulaba nti tusigala tutambulira wamu. Mubeere bulungi, mbagaliza olunaku olulungi era mweraba.